Okay, omurungi eyekumide ku DPTV Uganda, yenze sajime. Pozine kobz. Twagala batu sako amawulira amarungi, gwewe na jori, josinziro kubango goberero omukutu gwaffe. Yes. Twagala bategeza nti ababaka oba abakulu, aba NUP David Lewis Lubongoya, n'omukulu amanyiddwa nga Joero Ssenyonyi. Batere dua. Batere dua. Gemori ya marunji. We... Ndiye ete atera. Bande baya chakula. Mwanga. Government ya kazi toke ediko. Bande baya chakula. Obu unkenke. Bobo jesu seko. President wa fea imba kaka ima kebata time bomb. Yes. Kati ako kebata. Bande baya chakula. Banange no time bomb. Eno time bomb. Baba dite baya chakula. Ampozo kuisizamu katono nyo. Ampuliriza. Abakuru bano. Baku ati dua. N'abantu abalala 15 era bwe tuwogerera unaku olwaleero bateereddwa bulungi nnyo mu ddakiika ziringa 15 eziyise emabega okusinziira ku mukutu gwa Map Media guvudde ne gubanga gututegeeza nti David Lewis Lubongoya ne Joero Ssenyonyi n'abalala 15 abakwatiddwa enkya y'olunaku olwaleero bateereddwa. So finally amawulire marungi nemwe mulabika temumanyi ntino Geno Museveni ali kumuliro nze nkakasa newa bili byabadde abadde kitugumu mbwa akuza mefuga nchima abadde atudde kitugumu naye nga bwadde bali kubusimu agabana ya basajja abakoze batya kirikitya kamoja abasajja abakoze kubanga actually sina musajja ekimala kubanga if waba musajja ekimala yale badde okusaba kwalira ako yande badakirize gwanga nelisaba neba naye ngate tunabagenda wala tuteke mwa musente Sheikh Ashraf omusomi wa dua munonye ko gwa inebizibu ebyenjawulo muganda wange Sheikh Ashraf atobonabona nansi genda bakulombere bakusomere dua muganda wange mungeri emu wa video ya like njagala kubera nga nkutegeeza nti bobo mazo kuwa like genda maso no kubera ngo subscribinga nyiga notification button muganda wange osobola kubanga ofuna notification ezivano katono nyo katulabe nga bakwata Joero Ssenyonyi ne David Lewis Lubongoya katoke tulabe echaba donga bakwatibwa okay. Bye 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 abaddeo. Akazito kasuse. Uganda bagamba nti woba kuba musajja munno. Oreka mwaga. Kakati government ya rusire mubwa. Techa ina chakula. Ekutte. Ekutte amasavu kwega emiza amasavu agocha ne gawanda. Ne gawanda. Kabaita amasavu agocha mu mpali. Yagiri dekati. Kati suse ko ku ne jamu mpali. Ye kuna miza. So na ye njagala tulabe kusala katono nnyo bana Uganda bayayanira enkyukakyuka tetumanyi lwaki kubanga nze mmanyi ebimu ku bintu bye tusinga okutunuulira ku bakulembeze si bakulembeze abafuzi ba Africa balemereddwa okuteeka obulamu bwabwe bumule bulungi nze ogenda n'otuli ekisajja kye Gaddafi mwagala Gaddafi nenze mbabuulira agafuzi ga Afrika gonna ago ga dictator kina Geno Museveni simanya bikoze bitya ono pobia okitegera aba basajjo balaba batuka ekiseera nga bakoze ebikolobero bingi basa abantu kino kiri ku record Geno Museveni ebimu ku bintu byasinga okutya yalwanyisa abaana abato mu lutalo bukadogo ate kirala ngo okoze research yafuisa na sigala. Yes. Wafuisa sigara ngabo basako bakaza abayinanga sirimu. Yes. Ekyo wafu. Ekyo kiri ku record. Yes. Niyo kirala. Yajja ko yayekira kibaye bayita government je bali balonze. Yes. So emisango mingi je bakola. Na yenze mmanyi nti bwotula wansi. Teri ensi ne bwebe kuagale kukwate. Ensi tesobola kuata ne jana eno na tugeze kati akiriza na gamba Bobby Wine jango kuate gwanga. Bobi wani ya solo defendinga Museveni. Nse nawe nabadao, nabasajabani. Nganjogiramu. Nengama ncho oruwa lero, sajime.
singa omukuru ono wa Yosefu ekintu yakita dda mubiri mukaka singa akita biri mukaka singa tumwebozako yali badde kitufu singa bamutumwebozako yandi badde atula kachiko wano mu Uganda yandi badde atula kachiko ka Africa yandi badde atula kachiko kensi yona yes sibamu yes yali nawo ogubinanga 80% abali yes obaka le 70 gwe tugambe jeno mu 70 yebwa abeerawo teye gomba America olwalero Barack Obama yavaku ngense cha yaya oshitegeera olaba nono gobale nono Trump ne Trump yeye bifuna bya America yes bacha muwagalo mwana oshitegeera naye abakulembeze ba Africa bali nga abayinechi obuto ebituli kumutwe butuli oshitegeera butuli balowoza nti obafkwata obogwato obuyinza bina bafilamu wa basho bibe bitamujja mujja kukanya omunange waluwa no mukuzi mu kumulusanga mukumu Murusan French Revolution. Yes. Mafuzi Bonaparte. Yes. Yafuga bubi abafaransa. Yes. Yafuga bubi abafaransa. To an extent inti baga na buli muntu ina yali ava mu kasaike in his lineage. Ubagamba lineage kine buli muntu aka mu mukuru rogwe. Okwerimbisa mu byobufuzi. Neko chimani tino jeno Museveni atutusiza wawo. Kuturi. Omanyi nina kagundi kenari nsoma. Hey. Ngabaga manti anyono Adolf Hitler. Yes. Adolf Hitler yali ne Mussolini. Yes. Na mugamba anti ye Mussolini. Yes. Mussolini. Yes. Waitan. Yes. Mm. Na mugamba negwe Mussolini mfuga jofuga mwa abantu nze njewunya. Abantu bawadde nye dembe. Namugamba ate chichi namugamba jangu kulagwe bafuga abantu wanyo musaje ya mugamba jangu kulagwe bafuga simu we bakulembera we yaga jangu kulagwe bafuga tiyagamba kulembera kuba yakoyise chigambo jangu kulage like ruling sort of ruling yeah yes naga yes namugamba anti omuntu ngo yagala mufuga osokanga kumuletera kukiriza anti gwo sembayo era nakwata enkoko ne bajijjako ebyoya yonna ne bajiteekawo n'agamba mundeetere kasooli ne baleeta kasooli n'atandika genda nga asuula empeke obulamu bw'enkoko oyo eyo buli mu byoya ebyo kubeerako nti empewo wegiyingira kijitta yagenda asuula ebinye kasooli nejjanga eri olw'enjala ne yatuuka n'eremerera n'egwa namana namugamba omuntu bwe batwe bamufuga aina kubera mwavu nga gwa semba yo mugula mugo sorry nga mwavu amakuru ntino no budukiro bwe joli okitegedde kati bwotuno yona ko lwalero mu Uganda wesanganga omuntu ayagala okubera ko bulungi toyina kulingiriza kuba oli ali badda abuza sajimenti lwaki abakulu bana abali emabega wa maloboozi gano oba nabali eyo banyivu nnyo eri government obeeri Museveni fatu tukahina mwanange tuyinza nnyo obutakyawa nnyo bantu oba Museveni wachi na ye enkola ebikolwa kubanga Uganda ojiraba Uganda one day genda fuka nga Libya yes. Nenga sibano ngawe bagamba nti bano bali mukulwanyisa government eveko bwenabe vuddeko twinzogena mu ntalo omuntu wali mu kusetting ntalo mu Uganda ne Uganda egwe ye Museveni achikola atya nti ali mukuletera abantu waliva ako bagambe singa kale twasigaza ye era ntero kuwa abantu nembagamba nti waliwo club y'omupiira ya Manchester United. Yasamu omupiira mu mwaka gwa 2006 okutuuka mu 2011. 2019 paka 2012. Yasambanyo. Ku mulembe gwa Ferguson. Yes. Naye era nzira nemba jukiza nti omuntu we yatta Manchester ye Ferguson. Nti ye bwe yamala okuwangula bye yawangula. Mujukira bulungi nnyo nti yali yaumudde tatutte na chikopo yes. Naddamu n'ayita abakadde be kate tumanyi obe chikopo yagula kigule oyakula nawangula yes. Timu n'agirekaawo teyazimba miti mito bana abatendesa abajja yes. Ye baroze bagambwa abagala nnyo tiyabateerawo mu like musingi kati jeno mu 7 olwalero tazimbye bakulembeze nga bwe bagamba nti emiti emito yeah. Kati ye buli ajayo mutwe na alago bwetavu agenda kusimba neno ojirekanga ye wanilide okitegedde nakatwagwa yo dawansi okitegedde tuli mazi
So Jerome 7 taina chai one buliwovayo no raganga toli kusaidie ogenda kufa ogenda kuwebwa butwa ogenda kubula sesanga omuambira chi lochura ganyunto oli mutitizi nti oli mutinyo ocho banange tulire naku nafimu na tusasira nebi bina kuwaza oberawo no uri bina na ye of course anze nava kuleve gamanti tumulekere Katonda eyo levo nze sicha ya gala chilo wozako nenzi jukiza bujukiza wana Uganda obuvuna anyizibu abu abwe anti Katonda kwe sabantu ochitegede gwebuli ayimiri deyo ngo gamba tuamu kuasa Katonda Katonda ya yalaga dobu bonero nti mwami Museveni tamu wagala woka njini osoku njigira mtu kwa chukwa kwa atu obumuku bubonero obutu weyo lese kwe kubanga jeno Museveni jengo mtu tacha ina chakola nga waliyo muntu wa muwagide yes. Abikola kubanga aine mundu abikola kubanga aine obuyinza abikola kubanga aina sente era nze bino ebigambo mbibagamba nti ebintu ebikola omuntu biringa bisatu yes. Ekisooka Bobby Wine kyali mu olwalero bye bino bisatu ate Museveni waliyo byatalina yes. Bobby Wine ekikola ekisooka kibeera myaka myaka ekyokubira ebeera time ekyokusatu ebera lak omukisa. Kati Jenom 70 taina time tachaina chaina Jenom 7 age yamuvako tachaina chaina chainzo kubera nacho chitwandi bade tulozako lak nena yote liwo dero mundu kubanga yes webali nyi ekibadde unako olwalio sirak jambadendeta shitege jambadendeta ndi singa abade no omukisa bibine bibita bikola gureka omusajja omukisa aje musiye omukisa kati Katonda ya kumu jako na aguwa omulala zira nga mingante ni Katonda ya mugoba ya mugoba kuwanga tutu ya kuna yibitabo sajime falao faku falao israeli yes. Kuna kumu kurembeze kabaka bala mita Saul King Saul yes Katonda aleta David na mwanjula di kabaka wangu neronde di Saul niba mugoba ya miaka kumineji mso basumira ya wandikiwa niba mugobe miaka 11 nenga achafuga Israeli nenga ba mugoba de miaka 15 Katonda musoroka mwene mera nga ba mugoba sito sobola ba mugoba chovola ba ero obumu ku bubonero wachi ba mugoba basobola okutunulyanga ayino mutabani yes. Nenga nebo bawandika speech tasobola kujisoma asobola kitegeza ateka Katonda kyatawa magezi okay waba oyo kati ateka ina kuba singa atabadde asobola agende ko mu mpewe mu you ready alugere ngabe bituogira tasobola de kadawe bino byetaga mu amageza malalamu so kale atwagala kubateera wano naye nga mawulire marungi eri Joe Ssenyonyi abakulembeze baffe n'abalala 10 na 13 tukoze babadde 15 batereddwa twebaza legal team ya NUP ekoze obutaweera okulaba nga abantu bano bavaayo awe wamu nammwe okubebaza mwebale tugoberera mwebale nnyo mwebalire ddala yes mwebale nnyo kozi n'ekirala kitu chemba samanze nga cobs nessa jime wo tola bawe ka Oshirani. Tola bawe ka. Yes. Bane tuli mukadde ka kulabisa. Ka creating awareness. Gobo uli ebigamo nga ddala bikunyumidde. Yes. Subira nti nomula bijja munyumira bibuwe. Bijja muwe ndoza embufu. Tuli mukubusa. Atera mu bajuki zenti DPTV Uganda wano we chikolebwa okka. Yes. Abalala ba TTZ. Okay.